bato na banafu. You saw what happened when the battles are. You had to lose another one. Because of my munafu. Kitegeeza omunafu abanga munafu all the time. Okay, akasembayo ya. Spice Dana akawangamudde mwabadde balowooza nti olutalo lwabwe ne Queen Kama oba Queen Shiba nti lugenda kukomekeera nga bakoze batto bayolwe mu titimbe gw'ensimbi. Spice Dana officially avuddeyo nga mukaka mu nnyo nga tanywedde njaga nga tanywedde mwenge nga takozeseza kikubwa nga takakiddwa nga tateereddwa ku mudumu gwa mmundu n'ategeeza eggwanga nti tewaliiwo batto gy'agenda kubeera ng'awa Queen Shiba olw'ensonga Queen Shiba munafu nnyo nga gye nkikomeza nti Queen Shiba munafu nnyo okubeera nga abatolinga Spice Dana. Binene ebigambo si byange bannange, ebigambo bya Spice Dana naye yavuddeyo okubeera nga abitegeeza. Omanyi nange wanino ku SMX Media nalowooza nti neera okusinziira bato yaabwe oba olutalo lwabwe gyeri mu kubeera nga luvumbe actually lutitimukamu lulinganga omuliro gwe bayigize bakyogera batya Oluganda nalwo lunsumbuwa. So olutalo lwabwe lulina engeri gye lubumbujjamu. Omanyi nga bomu eri awo ngeri kumpi kwabika, omanyi nga kwegamba kantu katini nnyo ke kasparkinga olutalo lwa Queen Shiba wamu ne Spice Dana. Amakulu mu kyo waliwo ensonga ey'omunda bombi ebookya bano ababiri kwegamba buli omu awulira yeewulira munne. Nange kenyini SMX nendowooza nti oba bigenda kukomekeera mu bato olutalo nero balutwale wali eri oba erugogo balukolemu ssente abantu bajje abaze okulaba Queen Shiba n'abaze okuwagira Spice Dana bakole omutitimbe gw'essente ate nakwawo ku stage tuyawulewo ani ku ani nga bwe twakyawali eno ku Shiba wamu ne Cinderella Sanyu ne twawula ani ku ani nakuguno omunundi nga tusuubira tubadde tugenda kwawula ani ku ani ne munnange Spice Dana atuwadde amawulire ag'ennaku nti ye tewaliwo gwagenda kubeera ng'awa bato olw'ensonga Shiba kalungi munafu nnyo. Shiba kalungi munafu nnyo okubeera nga abatolinga Spice Dana. Amawulire ago nange gansanze nempulira nga pressure zinkube kubanga bulijjo neesunga bato naye katusabe busabye omukyala Spice Dana afunemuko ekisa mu mutima gwe akkirize bato eno sobole okulaba ku bato ya Queen Shiba wamu ne Spice Dana. Naye nange wendi omutima gunennyamidde kubanga Spice Dana bato agigaanye. Ngenda sigala nga ku updates kwekyolina okukola subscribing nga notification bell eyo awo wansi mu comment osobola okunteerawo kikyosuubira na kikyoyogera ku nsonga eno. SMX I sign out amaanyi gampedde.